Nabata webale nnyo kusiima. Bammenya nnyo omutima, bammenya nnyo omutima, ate nakula manyi okwagala. Nze Nsereko nkubuulire, mu Uganda muno tewaliwo muntu ansinga kwagala. Ekyo nkimanyi. Ekyo tokimanyi? Nkimanyi. Nze ntunuulira Nsereko oyo nenkaaba. Nekinkaabya nno okimanyi. Lwaki Nsereka njagadde nnyo bwe ntyo ng'abantu be nakolera ebirungi byonna tebanjagadde? Lwaki baagala nfe? Naye Katonda, Katonda mugumu nnyo, mulungi, mulungi. God is great, ate akyatwagala, ayagala tubeerewo. Omanyi nze kati kankubuulire Nsereko, nina ekintu kye ssagamba. Bwe nali e Turkey, nali mu ICU y'e Turkey, abantu ne bakutuka awo 20 nga ndaba, naye nga nze wendi. Eh? Ne ŋŋamba, naye Mukama Katonda ng'onjagadde nnyo, nze nakuwa ki okunjagala bw'oti? Walaba ebyo abantu Ne ntambuza ekintu. Abafulumya omu ku omu. Omu ku omu nga bafulumya. Ono omwana wange Julius n'agamba, ha, kato wange, kato wange, guma. Naye amaana ne banzija, ne ngamba badokita bannange, munzije wano, abantu bafa nnyo, munzijeewo. Nkooye, ntidde. Eh? Abantu bafa nnyo, munzijeewo. Watya? Naye nali naakavaayo bwe nti nga nva mu ICU ne bambika, kati olwo bwama afudde. Wali omuvubuka wammwe we yali abusudde nti yeyambika nenvuma oyo. Namugamba, gwe atategeera Uganda yakulema, ontawaani otya? Lwaki ombika? Toli muganda wange, toli wa luganda lwange, toli wa gundi wa, ombika otya? Ate ngambika nterawo condition, nyuma y'okumbika n'atandika okusolooza ssente. Bannange, musondere Katoli bwama ssente, muzigire wano. Nze nali seetaaga busente bw'abaana ba Nuupu. Nsereko waali, Nsereko waali. Nsereko ayinza okunyima bansaba 3,500 egya ddoola, nga Nsereko asobola okunyima 3,500 egya ddoola. Batemumanyi lwaki twagala abantu? Twagala abantu kubanga abantu batubeereddewo. Kyali wange, nkubuulira, mwenjogera ebintu bino n'amazina gaba gankwata. Abantu batubeereddewo, abantu batwagadde. Waliwo abantu abatwagadde mu nsi, tulina kyetugenda kubawa, kyetugenda kubawa. Amazima, tebamaze kwagala, tebamaze kwagala. Ero sigenza kwebaka. Nkutadde, mbatadde, mbatadde banna. Julius, kale twebaza nnyo Honorable bambi ebigambo bye Emotions ziwambyewo, mbatadde. Kale sula bulungi. Awo twateekangawo akayimba n'ogamba, Allahu Allahu Rabbuna, Allahu Allahu Hasibuna. Okitegedde? Kitegedde. Nti Allahu Allahu Rabbuna, Allahu Allahu Hasibuna. Kato ye muntu ow'amazima. Lumu ndibanyumiza omukulu ajja ayagala kwesimbawo, Kato yava mu